amwebale kutukubirira nsubira muri burundi nyo obulambugamba butya donizera akyagenda maaso n'okufaafagana ne interneti n'abatunuulizi abamuvumirira entalo z'alina mujjukira donizera ono interneti yonna abadde agyetise wiiki eno okwefaananibwa ebyo ebyaliikirira n'omuvubuka oli omuto mutabani watamala emirundi kwekyavudde mujjukira mwana mulenzi ono efaananibwa ebyaliikirira nga beekisinga era emboozi nesinga okuyitingana nti donizera ku myaka gye kikyagaza omuvubuka ono ow'emyaka 23-24 infact 24 z'alimu nebiyitingana byali bingi nnyo era intaneti neyakira donizera omuliro ne bamuvuma ne bamulangira biki ebigabo byali bingi nnyo lwaki bamulangira olowooza omuntu tekibadde nnyo mukalikya abakyala abakuluko okwagala abalenzi abato mu Africa tekibadde nnyo kukalikya alina ekitaiza okukula omuze kugenda kukula ogwo era nga nekyakola nnyo mawulire naye kati ku bano donizera olw'okuba nti abantu balina picture eri embi gye bamulabiramu bwe bamubuuza ku interview omuntu donizera okola buli muki n'abagamba nti ye akola gwa kuwooma buwoomi akola gwa kuwooma buwoomi ko bantu kuwooma atya nti awoomera basajja mbuliri kati the controversial part of this story was nti donizera aliving another life ey'okuwoomera abasajja mbuliri kati ate n'ojja weesanga ne ono mulenzi tamale mirundi nti ate afuluma abeera mu bulamu obulamu bwa living buno bwa diplomats bakulidde mu mbeera yakubeera mu state house taata waabwe politician analyst ali controversial amateeka n'okwakuliza no defending yateeka ku bwana benenge gyagala bakulemu tosobola kukikkiriza nti mutabani mwasookera ku makya narelatinga n'abantu nga donizera at the point byaliwo ebyo era ebyozi nebiyitingana tamala nayogera ki newankubadde yavaayo n'aswaza abantu n'abagamba nti wa mwana wange mumuleke yeyagale kwegamba nebira controversial lwakuba nenyasa eri mitera gye nawulidde ate kati donizera avuddeyo n'abuuza abantu nti bannaffe lwaki mumanyiramanyira ndi aha bwe kibanga omusajja abasajja bakulu myaka 5 myaka 6 basobola okukwana obuwala obuto myaka 13 ku 16 ne babwagala ne babukola buli kimu ekitasaana n'ekisaana lwaki omukazi omukulu tasobola kwagala muvubuka muto ng'ono why would it be like that oba munfuna that's a very big question gye yabuuze n'agamba nti bane muleme kumumanyira nakumpisa mu maaso bwe kibanga mu abasajja musobola okwagala abakazi abato abawala abato neetabayo omuntu ababuuza nti omwana oyo omuto omukukusa omutwala mubalaba bulijjo basonse kambuloogi n'ebifo ebyenjawulo lwaki nze donizera bafa abakazi abakulu tetusobola kwagala balenzi bato lwaki mutunyigiriza n'abagamba kibayita woman emancipation ne equality gender equality kitegeeza ki nti buli muntu alina equal rights n'abagamba ffe mu America ati ye mutuze wa America si wa Uganda America ye wa ffe mu America oli wa ddembe oba oli wa myaka 6 n'oyagala omuvubuka wa myaka 2 tusoke ne tutakola mawulire lwaki wane waffe ewane wa mu Uganda mukiremerako nnyo ne mutumalako emirembe ne mutufukira ekizibu yoyo donizera bwato byasobodde okubanga ayanukula abatuuze n'abagamba mulekera awoza okumanyira mumpe eddembe lyange mugamba tulina emirembe mu ggwanga lwaki kituuka kwekyo mutumalako emirembe mundeke njagala omuvubuka emba mwagala oba mukitegeera era yakyogera lunye n'agamba nze mba mumanyira akavubuka nakikatuusaako ekiri atabaala kati mbuki ne ngamba bwe kutyo bwe kutuuse kati ate naye nga byebyo I think people have their own lives here mwana mulenzi ekisooka yatugamba nti excitement emulimu amaalo gakyali manji agaona omulenzi junior tamale jukira akyali fala ng'ovudde ku byaki akyali muto akyali fala tanabatandika kwebereramu tamanyi ngeri mathematics bwayinza kumuba ayina kumubalamu ate omanyi waliwo okubeera mu limelight yeuganda tugyonoonye nnyo nti people are becoming celebrities they are becoming very famous naye nga obuuza omuntu kya offering a public nga tekiriyo obuuza omuntu nti gundi w'amaanyi naye kiki kya offering a public nga tekiriyo so abaana nga bano they have nothing to offer us in the public nga batamale naye they are famous then nekirala media yaffe
Zijia kublaminga media, chine na fefe have to blame ourselves. Ngaba ni mu media anti. We are promoting them into every nuisance when you gamba. Because when you look at this story, it's becoming the talk of the week. Ndiyo mfubuka bangu hosti nze kubuli channel, ya TV kubuli YouTube channel, omlenzo no tamale. Najia natura space, ya dachika makumi ya satu ku TV. But he's discussing nonsense. Always take it. No soberwa. Ali mku discussing ambi YouTube ya tigirikika ku TV. Nende mamu ya dachika meka? Nava ku TV eno, nuli ya likuwa nikati. Echa, simaya jono ni mula ku 21 question, simaya spark TV. No mula kuchani aguli, no mula benu, no mula benu. I don't know. Oba chichi, oba biwe public biyagala, mkambu zemu. Namu inga public biyagala okulaba, because we have other things to tell people. Ntikale, buwamanga kano ufumu kama nyiki dua, we can give him only 5 minutes on air. Nemu discussing his song, azene muzikolachi. Naene wakula ganti, they are going to call that guy on TV. Abeleko 1 full hour. A discussing it to your 1 full hour. Nenga mbutu wakubuza, Tambale Junior mumulese kumpeo, agenda kudiscussing chi. Muinda skruenu, chichi agenda tuga tako. Agenda kudiscussing a case kwa agenda wakade uwa. Kwa mfuna, embele, nti, embozi yono vuka, tujifunde ya muendo, ngeri very useless. Always take it. Oja kumbuza ateku yema lacho biyongera. Of course, biyongera ko, why? Because, biyebili mu media. Kwa mfuna. We believe in this media, tezwe tretu yunga na fena. They are those who are influential. Kwa hili fabali konlaini, hili nabali ku mainstream. Of course, mainstream echali ya amanyi kusinga online in Uganda. Echa umuchimanyi na mu. It is so, kati, watunia mainstream ya online. Awali online babu ufuko. Awali online. Na mabira babuli babu ufunyo. Na yata abata wala mainstream. Baji nyo. Nga bawewe. Abana bato, miaka 10 na 11. 10 na 12. Ezo programs, bateka kuzi wako program guide. Miwa gama tino program PG 13 years. Na yato swa, uto swa chifuga. Uja kwe sanga mama, ni tata. Naba anani ba usigalopo, na sako naba na emia ketanu, bali mkulaba katugamani kati. Owa bali mkulaba kasalabicha, owa bali mkulaba live wire. Owa chitegida. They are all watching. O msate na watu na alaba TV, ni nje, abana, ni tata wawe. For 40 minutes, na inga topic of discussion, omuntu kwe balese Tamale Mirundi Junior. Tosu wila wana batu wanogwa kwa chivamu higida kwa because ni achari mtu. Nenge chibulete saku TVG kukuba mkande kisi. Kakati ya wana wali kumiaka ya Tamale na wakuro kusembe ya Tamale. You know. Chichi chibala. Uleja gamati. Hey. Njaka na nyobe na ku TV. Nesi nafuna mkisa. Ndimu yimbi. Echizo kunda ku TV kukuba mtu kisi. Kati yate omfubu kwa mtu alabio Tamale nga. Echimu wande ama anjitu tumu kubira ku TV safi kukuba na mkande kisi. Ujeta agenda kukuba kisi. Aja kuno nye chikino tundo kusinga kisi. Hey. Aja kuwa to mtu. Wai vikupeo. Akwate kilipa ajisuri. Atrendinge. Obo chitikida. Because mitukulasi. Katiso awetuli na yenga. Utuwele kwe checking am. Tulayo tuwa public. Bijeta ago kulaba. Public bie ino kulaba. Oba mfuna. Public jeta kulaba. Jeta kulaba Tamale. Kukuba kiss is a topic of discussion. Kale singa wa mwule senga. Biyaba mwetu kukera kumi it's okay. Aina vya kukera kumi njibulicho. Evili mwama gizi nebitali. We believe. Na yate. Walwe nsonga. Nganeke njine suzo isula credibility. Mwumre de mpublic. Kati Tamale agenda kuda tukaya mbeche chikana. Mwabanga mjageza wa analyzing nsonga politically. Naja na atu nyonyola video wa people power bichibichi. What is he going to tell us again? Chetu kuna kuuliza. Perspective tume ndugu ndugu because abe mi akaje majoko baje medio interview bintu babira bi mwana wa fe bakampa sabane na abana then yabasaje abakuru abade kwatiro kumfollowing abala be bintu bi Tamale yakoze bwa Tamale yogende ku kino bamugurumbinga omanyitu ina audience za jaulo na batu banja olo kuwanga kati men bushuri de bintu ngabe no sometimes bikusobera noga we need to check ourselves aba pokola production wa TV ni ebisigade ane tusoke tumanya tutunula ku nsonga nze bose manyo.